Bala disidi sefu wagayi wankuteba SFC ne batutwala ne kyali wangu nabade naye ne batutwala nga batubuuza saamu ono ekanya saamu lidi yadduka kitegeera kati waloogaya mposting era naye nga bamwagala. It is the final channel B in the no. MC Kapale mu weekend waliwo amawulire agafuluma nti MC Kapale drone yamuliddewo ne tutasooka kakasa mawulire ago naye nako olwaleero MC Kapale avuddeyo na nyonyola nsonga ki eyaviiriddeko drone okumulyawo. Ensonga nno sinene nnyo ate si ntono nnyo, ensonga ya byabufuzi ate ensonga ya mukulu Saamu oyo wa Mighty Family. Mumujukira Saamu oyo yayogeranga ebigambo naawe n'ogamba ono omwana nga wa tabu, omwana nga wa amaanyi. Saamu yeryawokko nga yasibira mu nsi z'ebweru. Saamu kati gyali gyakolera ebintu bye mu nsi z'ebweru eyo. Naye Kapale agamba baamukutte abatwale Saamu wa gyali gyavumira pulezidenti gyakolera obutambi obusasamaza. Kansooke nkwe Kapale. Bala disidi sefu wagayi bankutte ba SFC ne batutwala ne kyali wangu nabade naye ne batutwala nga batubuuza Saamu ono ekanya Saamu lidi yadduka kitegeera kati waloogaya mposting era naye nga bamwagala mutayibula abantu wala paka jinja nga bagenda bamutrakinga nze mupima kati nga batukubye bankubye amagulu gano mu mugongo muno mu mbirizi bansudde jinja era nakadda nzidde mu baasi nakatuka sawa zino wenjogere Kampala. Oyo yo mukulu Kapale ku nsonga ezamukwasizza oba ezamuliisizza abo drone. Nno mannayi drone nzibu singa osobola ebyobufuzi byonna byonna nosooka obeeranga obyetegulamu essaawa z'ebyobufuzi zaggwa paka 2:26 abamu bajja kuvuma, abamu bajja gamba watuliddemu olukwe biki bajja byogera byonna naye essaawa etuuka omuntu omugezi nakkiriza n'amanya nti kati periodi eyo ewedde katudde ku kiddako. Bannaffe abakyali mu kkomera kyekyandibadde kisinga okuba ekikulu senga nabo bateebwa batebwe kubeera omusango gwe baakola teguliiwo nnyo babakwatira kalangala kituufu naye nga byonna byonna bibeera Saamu Dap mu political prisoners kyonna kye babavunaana kiba Saamu Dap nti bino bya bufuzi ate ebyobufuzi webityo ebibeera mubeeramu abakkiriziganya naawe n'abakuwakanya so ebyobufuzi webityo ebibeera twali ndowoozezza nti bandisoniddwa ne badda mu famire zaabwe mu butuufu sajja bagenda myezi emikaka si mukaaga miyitirivu nnyo nga bali mu kkomera kyensuubira nti tulina okusonyiwagana ng'abannayuganda tumanya sizoni y'ebyobufuzi yaliwo neggwa ne tudda ku kiriko buli bbanga lye bamala mu kkomera n'eno ebyobufuzi okusigalanga biyawulayawula mu bantu nga biyawulayawula mu bantu ono bantu baffe baakwatibwa famire zaabwe mulowooza zirowooza ki bintu si byangu nnyo kati Kapale Saamu ye yakozesa akabadi ke buli omu n'agamba omwana ono ndowooza n'afuna asayiramu n'atema simanyi obaki yali abala waddala mbeera ye yamutemesa naye nga webito bibiri kyonna kyeyakola Saamu bintu byali bigumu nnyo byayogera nga mu butuufu olina okuba ng'olina kyobala kinene nga toli muntu wa bulijjo mu ngeri emu oba endala sijja suka wano olunaku olwaleero. It is the final channel nongera bongezi kujjukiza nti no Dreamline Pictures 256 kwatagana nabo ku bifaananyi eby'omutindo vidiyo ez'omulembe omukolo gwonna bagukwata gwe kasitoba nga weetaaga kamera kukwatira mukolo gwo babikwata still photos videography okuba ennamba y'essimu gy'olabaawo wansi n'obeera ng'okwatagana n'omusajja gwe bayita Frank oyo yajja okwataganya embeera zonna eza Dreamline Pictures bifaananyi vidiyo mukolo ki byonna ojja kuba obeetaaga abakulu abo bakolere ebifaananyi eby'omutindo bakwatire n'omukolo gw'otaakoowe kulaba. It is the final channel being the no ndowoozayo ku story z'enkozi olwaleero era okubiriza abantu subscribinga n'okulikinga n'okommentinga. It is the final channel being the no. I'm out.